Munnamateeka Kalule Ahmed tumukomezza olunaku lwa leero akunnyonnyole singa otwalira amateeka mu ngalo amateeka gakuvunaana gatya. Abantu ab'omu sosayete yaffe bageewulira amaanyi. Amateeka galagira ki ku muntu ateeberezza munne okuba ng'azzizza omusango? Kwata muntu twala wa ku poliisi ogenda ogoberera eyo omusango gwo. Bw'otakikola etteeka terikukkiriza kuva eyaddala mu ssemateeka terikukkiriza kutulugunyaki muntu gw'olowooza nti alina ekintu kyakoze eki kyakukoza. Ate n'okulugunya kw'etteeka eyo kugazi. Okutulugunya omuntu kye ki mu mateeka? Omuntu okumukuba, omuntu okumukubisa amasannyalaze, omuntu okumusiba amaaso, okubanyika mu mapipa, okukola ki? Ebyo byonna by'oyagala oba omunyigiriza akkirizemu, akkirize omusango oba akuddize kyoyagala nti yabbye, oba olina by'oyagala information okumuggyamu, byonna kutulugunyizibwa. Constitution yaffe tekkiriza muntu kubeera ng'akola ki? Ng'atulugunyizibwa. Erimu ku ddembe ly'ew'omuntu eritasobola kuvaawo mu mbeera ki? Mu mbeera yonna. Akwatiddwa olw'okutulugunya omuntu. Kibonerezo ki ekimuweebwa? Etteeka limuvunaana okusibwa emyaka 15 oba okusasula emmiyoni 7,200,000 oba byombi. Awo watya ng'atulugunyiziddwa mwana muto? Bwe kakutanda nno ng'omuntu gw'otulugunyizza mwana muto mulema alina obulwadde bwa mukenenya oba mawaya mu mbeera ewetu ate olw'emyaka nga gyeyongera olwovunanyizi omusambo kamuvi olwosibwa maisa n'abakuyambyeko okukola omulimu ogwo bwe guba kamuvi myaka 7 oba miliyoni 3,600,000. Olwo alina kye yeemulugunya ku munne, kiki kyateekeddwa okukola? Omuntu bw'omukwata aba alina kyakkoze n'omutwala ku poliisi n'ogoberera eyo omusango, sisitimu yaffe si mbi era omusango gukola ki? Guwozesebwa paka kuki ku nkomerero yaagwo n'ofuna kyokola ki kyoyagala ate nga gw'osigadde ki mu mirembe. Olwo omuntu amanyiddwa nti muzzi wa misango so ng'aludde nga tavunaanibwa, abatamatidde bamukolere ki? Poliisi eno gye mulaba nayo erina structure, erina emitendera nti oyinza okuba nga gwe poliisi gy'onyigidde ye poliisi posti esooka ku kyalo woona abasirikale babiri. Naye waliwo poliisi eddako paka kuki? Paka ku headquarter, paka omwami Kayihura. Yonna oli wa ddembe okutuukayo. Bwe bakunyigiriza ku poliisi posti yamu ku kyalo, ng'ogenda ku police station. Bwe bagaana ng'ogenda ku division. Bwe bagaana ng'ogenda ku regional. Bwe bagaana ng'ogenda ku headquarter. Totwalira mateeka mu ki? Mu ngalo. Ebbanga tewabaawo bbanga lyonna ly'olowooza nti osobola okutwalira etteeka mu ki? Mu ngalo. Ojja kumala nga gw'olowooza nti oli omusse agenze ye nno mwattu n'ogenda agenze ate nga gw'ogenda kusoma isa abaana okusayira obukola ki? Obw'okufena.